coming in from Levikson, one Levikson okuva e Kosovo. Mwana we Kosovo era aba Kosovo siba nti mukyatoma abakoledde ebirungi ebitagambika yaleta n'omukyala omukyala Desire Luzinda. Mukyala kye mubanja kibe nabikoze awadi azikoze ennyonyi azirinye music ambawadde mukyambubanja ki Levikson. But it is a fresh new week. It is Monday. You're watching KTV 5 to 7. MC Mats is my name. You can hit me up on all my social media platforms at MC Mats Live, Facebook, Instagram, Threads, TikTok, any. Take MC Mats Live jakulakanga onfuna bandiza kushoya lero. Good people, how are you doing? Welcome everywhere. Hope you guys had a very fabulous, fantastic weekend. Bakulita mwenaba geze masinzi so again jawlo mwenaba literally wherever you at during the course of the weekend inkukulisa yo nyini idala. But regardless, everything that surrounds us as Christians should be about God. So welcome aboard. It is Man Crush Monday today. My name is Phoebe Mulonde. When you go on all my social media handles, take PHIEBE Ojaba Mufuna Bulunji. In studio with us is a beautiful lady called Sylvia. Yes. Mukulikeyo mugondi mu youth show. Singles conference. Meet and greet. Meet and greet. And how was it like? It was very beautiful. It was wonderful. Yes, yali nungi. Kama yebaza abatula ba KTV amanya bampita Ayot Sylvia omugole to be. Very soon in product ya meet and greet and singles conference. Sabula. Yes, so tukulisa bila mwetano. Baby wa mfunila mu bila 2024. Lomweraba. Singles conference. No marumaka mulamba nga olwa meet and greet. Marumaka mulamba nga tonyega. Yaita nabaku nice nabasara bulungi. Ngokyamulumya omutwe. Applications are ninji. But you realize something application with that introduction, bijjo tayongera ko kali mukyala to be mugole to be nere yo. Awo muntamira abakyala. Lwaki bwe mbangu kwanye leero? Ato mala myaka 3 kantumireko omukyala bamuyita Makilini Budali. Makilini wafunye omusajja ekitegeeza bulijjo olimbalimba abakozi. Tulina omukozi wano bamuyita Makilini. Makilini Budali. Makilini bulijjo alimbalimba abantu. Ye project coordinator wa Budali School. Otegedde. Tumaze banga ne Makilini yo nga tunyumya nebyaddala nga tunyumya. Ekizibu temusalawo. You befriend everybody. Nagenza okulanga nababifaani ku social media nti bamututte. Era jemutali. Tutwale ku kyetulina on Saturday. Yeah, so nako olwaleero tubakulisayo nnyo abali ku singles conference. Ku Saturday kyali bulungi. Twebaza Bishop David Kigana ne Pastor Sinde Kigana batukola bulungi era katusuubira nti aba singles bayiga bingi. So nako olwaleero Bishop antumye okubajukiza nti leero tulina mukutula njegere service tujja kubatandika sawa 10. Sawa emu ez'olwegulo mpaka sawa 9 ez'okumakya. So nako olwaleero tujja kubeera service. By the way, mukutula njegere service is a very special service. Tubeera nga tusaba nga kajegere nga tukutula enjegere. So mwena tubaaniriza mu kutula njegere service olunaku olwaleero. And then okubajukiza tulina lunch hour services from Monday to Friday. Tutandika sawa 6 paka sawa 8 kitundu jangu olye ekyemisana. Ng'omubiri gwe gutakowa okulya emmere n'emeemeeyo tekowa kulya ki mmere ya mwoyo. So lunch hour services temusubwa oddukawo katono n'ojja n'omalawo sawa emu kitundu sawa emu tuba tumaliza lunch hour service. Then ku Lwokutaano tubeera ne Friday miracle overnight. Lwokutaano tubeera ne miracle overnight. Tusaba mwena mubeere kubanga the following day is Saturday tetuba tetukola. So eyo Friday overnight twaniriza buli omu. Neleero twaniriza buli omu naye abamu bayinza okugamba tetujja kujja n'abaana kubanga abaana bagenda amasomero tomorrow. Kids have to sleep early. So naye olunaku olwa So ku Lwokutaano tubeera ne Friday miracle overnight. And then bulijjo Sunday services zaffe nga bulijjo buli Sunday tutandika ne Bible class from 6 to 8. And then from 8 to 11 morning service. Then main service from 11 to 2.
so zezo services zaffe za bulijjo kaakati matsi obwedda simanya obusungu bwa budaali obwedda ngamba yangwa saagala kulabako ku show budaali mwamuwaddeyo budaali gwe mwana gwe byaddala budaali makirini era nze ne makirini tetunaba kutereera makirini bulijjo nange nkulaba nga oyitawo ku ofisi yange ne kokirabe so ne kati kokirabe naye ate ekyo tekigenda kuŋŋaana kwogera ku women prayer summit ye kakati wakuba ate leero no twakugobe wabadde ne chance ku Saturday okubeerawo n'ogenda n'owuga olowooza tetwabira singa aliyo yandibadde akuma makiline teyaliwo so ku women prayer summit twakugobe matsi ne maxeyo kyobolaba simulaba ndowooza naye yeegobye nga bukyali bibi tugenda kubeera naye so women prayer summit ku Saturday no nga 7 March banange waliyo lusawe nga tumaliriza zi conference wali abakyala abajjani bagamba ate nabadde manyi nti yaleero so ku mulundi guno women prayer summit teriyo nga 8 egenda kubeera Sunday women prayer summit erionga 7 March 7 March ku Saturday eno wiki eno ku Saturday eno tujja kuba tutandika sawa 2 ez'okumakya paka sawa 12 ez'olweggulo then olunaku olwo tujja kuba nga tusiibye kati abamu nga abakyala ab'enjawulo already tusiiba mu wiki eno tusiibye olukuŋŋaana olwo so everything that happens there wabeerawo amaanyi ag'enjawulo tusaba tusiiba tukola byonna so on that day Saturday tujja kuba tusiibye abakyala bonna tujja kuba tusiibye and then tujja kuba to breaking a fast wamu ne mami waffe and then women prayer summit nga bw'owulira prayer summit tubeera n'okusaba kajegere so mbadde nkubiza abakyala bonna okukeera bino by'okujja ate tutandise okusaba oyingira mu saa abantu bali funny by the saa 12 emiryango gijja kuba migule then besides that tulina Friday miracle overnight nga bwe tugambye but it's going to be this time round it's a compact Friday overnight compact overnight y'omulundi guno kati compact overnight egenda kuba ekulembeddwa n'abantu abambala compact abambala uniforms aba security tujja kubeera n'aba prison tujja kubeera n'abapoliisi tujja kubeera ne basoldiers benalufenya bonna abakuba bandi by the nze nali manyi abo abantu tebawasa nali manyi tebaseka era neewunya n'okwewunya nti basaba I thought they were robots nali simanyi kati neewunya n'okwewunya nti waliyo n'abasirikali abalokole ng'akwata mundu naye nga mulokole so omanyi nange nava mu gundi gegundi ga America ginavaamu aganava esiiru kati bw'ogamba nti abalokole tetuwasa abamagye gye nava kati siri wano eno siweereza so banange Friday miracle overnight ya mulundi guno egenda kubeera compact overnight mujje mulabeko omanyi mujje mulabeko those people yes they have a soft heart they have a soft heart so ku lunaku lwe be bagenda okulemberamu service ojja olabeko nga munamagye ayambadde ekyambalo kye naye ng'akola praise ng'akola worship ayingire mu ssaala ogambe badde manyi bakwata muntu yoka so be bagenda okulembera service so this Friday overnight ya leero egenda kubeera so special nga bw'ogiwulidde compact tujja kwambala naffe compact ey'omwoyo nga tusaba nga tulwana n'ebe badde birwana naffe we are going to smile the Midianites so women prayer summit banange temugyerabira ku mulundi guno then ku Sunday nga 8 abakyala bonna mami abagambye ffe abagenda okulembera service y'olunaku olwo tugenda kwambala culture wear nebo batogifunye togana kujja ku church bw'oba olina ekitengi yambala bw'oba olina omushanana yambala bw'oba olina gomasi yambala so mats byebyo byonna ebitonotono okujjako nga okay njagala soko gumizeewo ko kucha nga tumaliriza just katono nnyo kagenda kubanga katalekeka women prayer summit abakyala bagenda kujja nga basiibye okusibuluka bwe kuli wano yes tusibuluka banaabameka bonna emmere weeri by the way ffe tetwekyemanyiko ffe tuli bakyala bagabi besides even abakyala CFC tuli bagabi tubeera na lukuŋŋaana lwonna netutafumba yes so tufumbira ddala era bishop agabudde ne mamisinde bagabudde so olunaku olwo teweeraliikirira abalina abaana bajje toleka baana waka naddala abaana b'obuwala tobaleka waka ogambe nti abaana bajja kulya jangu baneiba bo baleete kubanga wali abadala omanyi bali abala abantu nga abakyala abamu bagenda
baleeta zi costa baleeta zi taxi bamobilizing abaneighbors baabo kati gwe boolina baneighbor bo bamobilizing etoti yagamba nti banange tujja kutuuka eyo ate bansabye ekyokulya emmere weeri mu bungi nnyo weeri Yes, jangu oluto olutegese. Yeah, jangu oluto olutegese. Yes. Then akataleke kamkwana. Tulina crusade. Tulina crusade okutandika nga 22nd to 29th. This month March crusade egenda kubeera ali Masajja. Zit Salama Lwasa stage Kazinga Unira ground tujja kubeera ne crusade Bishop David Kiganda ne Mami Cindy Kiganda bebagikulembedemu n'abasumba bona pastoral board aba CFC ne abasumba ba Makindye Makindye Pastors Fellowship bonna beeyo Makindye Sebagabo Makindye division yonna beba so CFC is preparing that crusade together with them. So abantu bona beche abali mu kitundu ekyo kyona banange crusade tubaniriza. Mats walinacho ninacho nerabidde sibulo mwami. Omwami omwami wange mutumidde asta introduction ebwegwe kiba kiwedde kiba omwami wange mutumidde mwami wange Jonathan mutumidde then mbadde nsaba Mats n'abaami bonna mukiriza abakyala bajje Women Prayer Summit nga 7 March. Mukyala wange yangambye agenda kubeera this Saturday. Maxwell aliruda. Katugende mu break. Kale katuwumulemu katono nnyo ono atandise okwokya emboozi zatandise okutunyumiza tugenda kumulamu katono nnyo bwe tukoma